encha ya leero tusobodde okuba nga tuzze okuweereza oba okuyiga ekigambo kya Katonda. Neebaza Mukama kubanga atusobozesezza okubaawo okuyiga ekigambo kino, si magezi gaffe n'ekisa kye. Mulundi oguwedde saasobola kulabikako ku mpewo nga mpeereza, waliwo emitawaanatawaana egitali gimu, naye neebaza Mukama nti era ate wendi okubanga tuyiga ekigambo kya Katonda olw'ekisa kye. Mpozi omulundi guli gwessaaliwo twafunamu okusumbuibwa n'empeereza, naye nsobodde okubanga leero wendi ate ne Sabbiiti ejja kubaawo. Olwali tugenda kuyiga ekyokwata ku kufa, state of the dead, then twakiyigako naye tugenda eno njya giyita part 2 ne part 1 tujja ate kugiyiga Tuesday eddako. Then Sabbiiti tujja genda ne program yaffe nga bw'erina okutambula bulijjo nga tulaba obunnabbi obw'ekiseera kino ku Sabbiiti. Then Tuesday nja kubanga maliriza ate program eno nga ndaga part 1 ku Tuesday Sabbiiti ejja. Tuesday week ejja. Nja kubanga nsaba tutandike wano katuweeyo okusaba olwakadde nti kagenze katusabe. Katonda waffe omulungi tukwebaza kubanga okkiriza enkyalo tutubanga tukyasoma ogwamu era tusobodde okujja okuyiga n'okuweereza ekigambo kyo. Saba Katonda atukulembere mu bigambo byonna tugenda okwogera, mwoyo watulungamira tuyigirize. Owo omukisa buli awulira era ne bonna abasoma ebigambo by'obunnabbi buno kuba ekiseera kiri kumpi ku bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mpozi baganda bange ne bannyinaze, nsaba Katonda ffenna atusobozese okubanga tuwuliriza programu eno era tugitegeere, tufune ebyokuyiga bino tubitegeere bulungi. Mpozi nandibadde n'ebyokwogera bingi, naye kansooke neebaze buli kinoomu alaba programu eno, si ekyokka neebaze n'abo bonna bonna abawagidde omulimu guno eno, Mukama abawe omukisa. Bannyinaze abali ekatikamu mbatumiddeko nnyo, Mukama abawe omukisa. Mwebale byonna, mwebale obuwagizi, mwebale mukwano gwe mulaze omulimu guno, ate era brother Niyonshima n'abalala bangi sijja kubamenya, ni Mukama abawe omukisa okubanga mujjumbira okubeerako ate era n'okulaba nga programu negenda maaso. Ne bonna abakuba essimu nga programu eno bajja betegenda maaso, bambi mwalaga omukwano olwa programu eno nga mulumwa lwaki tegenze maaso. Abasalibwa bali bangi, naye nebaza Mukama nti mwenna musobodde okubanga kakati mutudde entende okulaba programu eno. Tugenda direct ku lutimbe olwakadde ne kagenze, ate by'okuyiga tulina bingi, naye katugende ku lutimbe tutandike ekyokuyiga kino kyogera ku nsonga y'omuntu okufa. Bingi ebikirimu naye tuyinza n'obutakimalaako kuba kinene, naye katusobole okuyigako kye tunaba tusobodde okuyiga. Katugende ku lutimbe tutandike bwe tuti. Mpozi ye embeera nga tuyinza okulaba omuntu ng'afudde. Ekigambo kufa buli muntu akitya. Showal of Ministry mutuyita okuweereza obubaka buno eno, naye tugenda tandika okusoma ebyawandiikibwa, oluvannyuma tujja kubaako obutambi bwetulaba butonotono. Katusome Bayibuli egamba mu kitabo kya Lubereberye essula 3:19. Tuddeyo tusome ebyawandiikibwa ebyo. Lubereberye 3, katusome ebyawandiikibwa ebyo. Katuddeyo tusome ebyawandiikibwa ebyo emabega. Atandikira awo. Mpozi ekibi kyamala okujja mu nsi, omuntu Katonda yali amulabuliddewo obutalya kibala. Naye abantu balina theory y'omuntu nti waafa avaamu omuzimu negwambuka, era eyo theory mu bantu mwere. Ne katugende maaso tulabe Bayibuli ng'etunnyonnyola ku nsonga y'omuntu ng'afa oba ng'afudde ki ekiddako. Mpozi bwe tuba nga tugenze maaso tulaba nga katusome ekyandiikibwa ekyo Lubereberye 3:19. Bayibuli egamba, in the sweat of thy face shalt thou eat bread. Ti muntu yeza amaaso go mono ojjanga ekyokulya. Till thou return unto the grave. Okutuusa oyidda mu ttaka, unto the ground, sorry. For out of it wast thou taken, and thou shalt and unto dust shalt thou. Tiagamba nti kubanga mu ttaka omwo muwava. Okutuusa oyidda mu ttaka muwava kubanga oli nfuufu. Mukama watu bwagamba omuntu wamala okwonoona, Mukama yamugamba ebigambo ebyo. Kyova nti omuntu bwafa, tujja kujja information eyo tusobole okuyiga obulungi. Omuntu bwafa aba azze mu ttaka Mukama bwe yamulagira, oba bwe yamuwa ekiragiro ekyo nti ojja kudda mu ttaka muwava kubanga gw'oli nfuufu bufuufu.
So enembeera mukama isi yagitera wabula olw'ekibi ekyajja mu nsi embeera yatandika okubaawo kubanga omuntu afuna paati obanga alega ku mbeera y'okubanga asobola okuvawo ne mukama mugamba nti olidda mu ttaka muwava kubanga gw'oli nfuufu bufuufu for dust thou kubanga oli nfuufu and unto dust shalt thou era mufuufu mw'olidda. Katugende maaso tulabe ekyawandiikibwa tugende maaso. Katugende maaso mpozi tulaba omuntu atuuka n'akaddiwa tugenda kubanga tweyongerayo naye nga tuyimiddemu katono mpozi tugenda programu tugenda kubanga twongera okulaba ebyokuyiga ebyo naye kinyagadde bategeezako abooluganda nti buli muntu alina theory ku nsonga y'ekigambo kufa naye omuntu wamala okwonoona tulabanga Katonda awa omuntu period oba emyaka ngambe ekkomo lyalina okukomako naye okusooka muntu talina kufa era yali atondeddwa nga akubeera emirembe gyonna naye ekiwe ekyajja mu nsi mukama na limiting obulamu bw'omuntu lwaki nga tajja kubeera na imotosiina abonoonya abatafa omuntu okubeera mu nsi muno ng'awangaala naye ng'ensi yakubonaabona mukama n'agamba nti no kuba ekiragiro kyakiyise nti onaku oligula kuterema kufa. Sitaani najja nalima nti thou shalt not surely die tojja kufiira ddala naye nga bwali bulimba kyakitegeeza nti omuntu yali ajja kufa naye nga agandi tojja kufiira ddala naye nga kyategeeza nti omuntu ajja kufa naye nga tagendedde ddala makulu ajja kubako ne portion ekyafunctioninga era ethuro gyetumanyirina mu bantu abasinga gye batubuulira naye bwetugendako bwe tudda ku lutimbe tulaba nga tujja kuddawo katono nnyo wali emabega tulabe mpozaawo tulaba omuntu watuuka ekiseera mukama yatonda omuntu nga wakubeera mulamu wakubeera n'omubiri omulungi ogutakaddiwa naye tulaba omukyalo oyo nti emyaka gimugenzeeko oba gyamugendako wali ng'akyali muwala muto era singa otulaba ekifaananyi kiri abamutunulyanga mu kiseera kiri abamulabanga yadde bayinza okubona baavaawo naye bw'olaba ekifaananyi kino olaba ne kino olaba kye bayita ekibi sitaini y'ekibi oba embeera y'ekibi yajja mu nsi ngaba nga omuntu abadde anyirira alabika obulungi kati ng'afuuse nga n'abaana abamanyi abamu batya n'abantu abakadde abantu abakulu lwaki kuba ekibi kyajja mu nsi. So omuntu talina kyali era katugende maaso tulabe ebyokuyiga bineeno tuli amaloboozi ago tugenda buli amaloboozi agenda okuddako ago njaga tugawulirize bulungi amaloboozi ago ku theory y'abantu gye balina mu kufa amaloboozi ago katugawulirize. Clovis Wamala abadde atuulaawo musajja mukulu gwe nabagamba mukama yamusindika wano yagenze mu ggulu dda era twamuziise jjo. Sobe ku kyawandiikibwa ekyo omusajja oyo yagambye nti mukwano waffe Clovis Wamala gwe nabagamba nti mukama musindika wano yagenze mu ggulu dda era twamuziise jjo. Amakulu nti omuntu bw'aziikibwa kyategeeza agenda mu ggulu naye mukama ntugambye mu lubereberye nti alidda mu nfuufu mweva kubanga omuntu nfuufu adust. Yobu essula 21:32 eruganda egamba naye anatwalibwa mu ntaana era anaakuumanga amalaalo he shall keep the tomb. Naye oluzungu egamba nti he shall remain in the grave shall be brought to the grave and shall remain in the tomb. Tajja kuleetebwa mu ntaana era ajja sigala mu kijjo ekyo kye bamukoledde amakulu mu ntaana omwo ajja okusigala. Naye tulaba mwami ono agambye nti omuntu bwe yafa yagenda nti mukwano gwe Clovis yagenze mu ggulu. That theory ina gye yava gye tujja okulaba maaso eyo oba tulina tusobodde olunaku lwaleero ne tujja kukituukako tukirabe mu byokuyiga ennaku ezinaddako olwakadde kayinza obutatusobozesa kubanga kagenzegenze nga ne katugende mu maaso twongere okulaba ebiddako ebyandiiko ebiddako. Agenda maaso n'agamba nga maze okugamba omwami oyo Bayibuli egamba Yesu Kristo yamala okufa mu Yokaana 2:17 Bayibuli egamba Yesu n'amugamba nti tonkwatako. Yesu agamba Mariyamu tonkwatako kubanga sinnaba kulinnya mu ggwe eri kitange. Yesu yali amaze okufa. Omusajja ono yagambye nti Yesu nti agenze mu ggulu dda bamuziise jjo naye mukama agambye nti
Yesu namugamba nti tonkwatako kubanga sinnaba kulinnya mu ggulu eri kitange. Naye genda eri baganda bange obabuulire nti ninnya mu ggulu eri kitange era kitammwe, eri Katonda wange era Katonda wammwe. Twetegereze nnyo ekigambo kino. Obanga omuntu bw'afa agenda mu ggulu, Yesu Kristo yandibadde ye first person okuyingira eggulu kuba yali talina na kibi in fact. Teyakola ku kibi. Ne bano basinners aboonoonyi, abantu abakoze n'ebikolobero mu nsi baba passibwa nti baba bali mu ggulu. Naye tukano baweereza emisa abasabire nti bamirayo give mu kifo ky'okubona banagire mu kifo ky'okwesiima. Bayibuli egambye Yesu Kristo bali yamulira mu kwatako naga tonkwatako kubanga sinnaba kulinnya mu ggulu kitange. Abaffe bana bagenda mu ggulu bagenda wa? Biki ebigenda mu ggulu batugamba, biki ebirabika ne birabikira abantu nti nze gundi nafa? Kiki ekyo? Tukubanga sina agambe nti naye gendo eri baganda bange, gendo bagambe kakati obabuulire nti ninnya mu ggulu eri kitange, mu ggulu olinnyayo balamu mukwano gwange awuliriza, era kitammwe eri Katonda wange era Katonda wammwe. Verse yandibadde esimulako mayindi z'abantu nnyingi nnyo kasasiro omuyitirivu ababise ku bwongo. Kyova nti Yesu Kristo yatuuka n'agamba abayigirizwa be nga baagala omukolako babuusabuusa n'agamba nti munkwateko, omuzimu tegubeera na mubiri, nenze nina omubiri. Lwaki yagera ku muzimu? Yategeeza omuzimu gw'omuntu ndi omuntu mayiti ye nti bw'afa muzimu abatasobola mukwatako. No, yategeeza impersonation of the devil, yefasonatingamu abantu ne yeefuula abantu abaafa najja mu mibiri gyabwe. Kuba yekyo ekintu ekiri mu butafa bw'omwoyo. Sitaani ajja n'ayeefuula omuntu eyafa n'ayogera n'akolanga ye. Kyeyava abagamba nti omuzimu tegubeera na mubiri, kali ng'abagamba nti nze ndi muntu, nze oludde yenze. Katugende mu maaso. Bwe tweyongerayo Bayibuli egamba tulaba mu Bakolose ekisooka 15:3 Bayibuli egamba Christ died for our sins. Yesu yafa olw'ebibi byaffe, and that he was buried n'aziikibwa, and he rose again the third day. N'azuukira olunaku olwokusatu. Kitegeeza nti Yesu yafa n'azuukira. Pawulo atugamba ebigambo Bakolose ekisooka 15:3 bw'amala okufa n'azuukira olunaku olwokusatu. Bw'amala okuzuukira agamba Maliyamu nti yadde nali mu kufa kuli eri nti saalinnya mu ggulu, kati ŋŋenda mu ggulu kuba ndi mulamu. Katugende maaso Bayibuli eyongere okutunnyonnyola ensonga y'omuntu okufa. Theory eno etambudde abantu bangi basamize olw'ensonga eno. Bayibuli egamba bw'eti Yobu 14:10 but man dieth, niyo omuntu afa, and wasteth away, afa n'avaawo n'azikirira. Ye man giveth up the ghost, omuntu ate omukka gwe, and where is he, kati ali luuyiwa? Lwere 2:7 Bayibuli yagamba and the Lord God formed man out of the dust of the ground. Mukama natonda omuntu mu nfuufu y'ensi, and breathed into his nostrils the breath of life, n'afuuwa mu nnyindo ze omukka omulamu, and man became a living soul, omuntu n'afuuka emmeme ennamu. Omukka ogwagenda mu nnyindo gweguliwa? Yobu 2:7 Bayibuli gamba and the breath of God is in my nostrils, ti n'omwoyo gwa Katonda guli mu nnyindo zange. The breath of life is the spirit which we find in the nostrils. So omuntu wafa n'atwa omukka ne gudda eri Katonda yagugaba, omukka ogwo guba mu nnyindo z'omuntu gwata ne gugenda amakulu ne gudda eri Katonda. Kwa yamuwa omukka amala mubumba n'amufuwamu omukka omulamu n'abeera emmeme ennamu, gwava eri Katonda omukka gwe yamufuwamu. Kyavuddaga kyovala nti omukka guno gukolanga electricity wonoolaba radio ng'eryawo tefunctioninga n'ogisaako switch n'etandika okwogera kogiwadde amasannyalaze. That's the nature of man. Mukama yamutonda bw'atyo. Singa omuntu wafa agenda mu ggulu, Yesu yali badde akomerawo kinga omuganda waffe nga omukulu oyo Serwadda bw'agambye nti mukano gwaffe Clovis wamala yagenze mu ggulu dda, twamuziise jjo. Ettaka ly'abantu ly'eggulu kakati. Katugende maaso tulabe ebyawandiiko ebiddako. Bayibuli nambulukufu ku nsonga abantu bebuzabuza bokka. Katugende maaso. Naye abasumba b'obulimba balimbye ensi ne bagiwuddiisa. Bwe tweyongerayo Bayibuli egenda maaso ne tugamba ebigambo bino tubiwulirize. Agamba bw'ati Zabuli 146:4 omukaba gumuvaamu nadda mu ttaka lye, ku lunaku olwo ebirowoozo bye ne bibula. Mu Bulizi 3:19 n'agamba kubanga ekyo ekituuka ku baana b'abantu kyekituuka ne ku nsolo, ekigambo kimu kibituukako, ng'eyo bwefa n'oyo bwafa bw'atyo. Weewaawo bonna balina omukka gumu, so abantu tebaliiko bwe basinga nsolo, kubanga byonna butaliimu. Ani yali alabye ku muzimu gw'emba nga gululuma? Ani awulidde ku muzimu gw'ente nga gukaaba? Ani awulidde ebintu ebyo tutegeera tuzuukuka? Bayibuli nambulukufu ku bantu bano niya theories. Sataani kyateeka mu bantu nti tojja kufiira ddala ng'alimba kaawa. Era theory eyo ezeegolokoka. Abantu bannyonnyola story ya Lazaro n'omugagga.
ekigambo ekyo oba kisomero ogenda deep kirabanga omugagga byagamba Lazaro nti ajja ategeeza abantu abali ku nsi yali tegeeza kugamba nti ave muzimu nti baliyo nga bategeera no yali ategeeza okuzuukira nti aliva okuva mu bafu kotumanyi otegeera state of the dead eyo ekigambo kyalimu ebigambo by'obunnabbi abantu kye baleeta direct nga bwe kiri Bible does not contradict tekubagana mpawa wabula entegeera abantu beje bategeera obukyamu Bible Yesu Kristo ebigambo byayoga byandale biri plain Yesu Kristo ndo badagamba nti mbaddeyo nesanga Ibrahimu ne Lazaro manga nesanga Ibrahimu naye agamba sina kulinya na muggulu katugende maaso olwakadde katweyongereyo YouTube channel mujja kusangako obubaka buno Bible ganti bonna bagenda mu kifo kimu bonna bava mu ttaka mu nfuufu era bonna badda mu nfuufu nate ani amanyi omwoyo gw'abantu obanga gulinnya mu ggulu n'omwoyo gw'ensolo obanga gukka wansi mu ttaka abaffe webanga omwoyo guno ogwogerwako ye muzimu gw'omuntu tigwo gulinnya mu ggulu gw'ensolo gudda mu ttaka ebyo biruluma embwa ezitaboggola nko nga zaafa bivaawa embwa zandibadde ziboggola tuzisuula bulijjo ku mayirikiti abamu ne baziziika buli omu n'akola naye ani yali awuliddeko embwa nga baziziika olimbo ziruluma n'osanga embwa ye yafa n'ogisanga mu nnyumba mu ntebe naye ebyo abantu bisangibwa lwaki kubanga Setaani alina theory gy'ateeka mu bantu the man continues to live even though he or she dies katugende maaso Bible egenda maaso negamba ebigambo bino buli kintu omukono gwo kyegulaba okukola okikolanga n'amaanyi go kubanga tewali mulimu newankubadde okumanya newankubadde okuteesa newankubadde okumanya newankubadde amagezi mu magombe gy'ogenda mu magombe gy'oba ogeze teri kukola mulimu teri kuteesa teri yadde okumanya yadde amagezi lwaki ogenda kuba toli conscious nga totegeera oli unconscious katugende maaso kyodwa nti omuntu yenena waafa Yesu Kristo yagamba ndundi abanzija mangu teyalimba abaana bafe emyaka 10 emabega 10 emabega balabanga Yesu agenda okubanga yakadda mu kiseera kyabwe mu bulizi mwenda ttano kyabudde agamba kubanga balamu bamanyi nga balifa naye bafu tebaliko kye bamanyi agenda maaso n'agamba songa tebakyalina mpeera kubanga ekijjukizo kyabwe kyerabirwa okwagala kwabwe kwenkanankana n'okukyawa n'obujjawa bw'okuzikira kaakano songa tebakyalina mugabo ennaku zonna mu byonna ebikolebwa wansi w'enjuba Bayibuli egambye nti omufu taliiko kyamanyi omulamu amanyi nti alifa ebyo byonna tubimanyi naye abafu tebaliiko kibamanyi tebalina kwagala tebalina kukyawa tebalina bujja tebalina bali awo katweyongere tulabe tebakyalina mugabo mu byonna ebikolebwa wansi w'enjuba Bayibuli egamba nti bw'ati omuntu agalamira n'atayimuka Yobu 14:12 bw'ati n'omuntu agalamira n'atayimuka okutuusa eggulu talibaawo nate tebalizuukuka so tebalizuukusibwa mu tulo twabwe mukwano gwange awuliriza omuntu abeera nga ali mu tulo ng'afudde taba na magezi taba na kutegeera tabako na party emuvamu nesigala ng'efunctioning ng'endala efudde nga ntombo tetugambuze nafako nengenda mu ggulu neyambula mu kibiri kino nenyambuka mu ggulu muganda wange wali oloota ati sina kuloota mizimu gyali gikutembye Sitaani yali akulimbye akudisiza ekyo mupanga bistole kubuzaabuza abantu omwala bali mwita Aida naye yatambula nnyo ku radio stations nga bamuwuliriza natandika okubulya ebibeera emagombe simanyi ebisajja bikutemako omutwe nebigubakanga ttena ebivumunya bikuyita mu birimu bikuyita mu matu mu maaso buli wamu nga bikufulumamu naye ng'agezaako kumatiza abantu theory y'omuntu nti afudde asigala ali conscious ategeera katugende mu maaso nti naye bakutulugunya tofa kwegamba ebintu binnyo abantu bebayogera tuka n'okulwaliza Yesu mbu abeera mu kipale ekimpi mu biseera eby'eddembe katugende maaso Yobu 7:7 Bayibuli egamba bweti woowe jjukira ng'obulamu bwange empewo amaaso gange tegakyalaba birungi nate birungi eriiso lyo yandaba terikyandaba nate amaaso go gali bakunze naye nga nze siriiwo ekirenga bwe kibula nga bwe kiggwawo ne kibula bw'atyo n'oyo akka mu magombe talinyenga kuvaayo taddenga nate mu njuye so n'ekifo kye tekirimujjukirenga Bayibuli nambulukufu omuntu akka afa nakka mu magombe n'asigala mu Bayibuli nga bwegamba taavengayo nate kudda ne mu kifo kye tekimujjukirenga talidda na makaage ekijukizo kyabwe kyerabirwa n'okwerabirwa eriiso lyo yamulaba terikyamulaba nate kubanga aziikiddwa kati olaba bikyebe nga Bayibuli egamba terikyamulaba nate kati biki byolaba bijja ekiro
Kitegeza waliwo ebirala ebijja kivala balimba nnyo abantu nti no bw'onooba ofudde tujja kusigala tukwegayirirako abantu balowooza balina second chance mu bulamu mu magombe gye bagenda okukaabira Katonda abasonyiwe nga bawa n'endobolo mu makanisa abasaasire abasonyiwe. Katugende maaso tuwulize ebigambo ebiddako olwakadde. Agenda maaso n'agamba ebigambo bino eno. Oh, remember that my life is wind. Jukwa lwanu bwange empewo. Mine eye shall no more see good. Omaaso ntegejja kulaba nate birungi. Tumaze okulaba waawo. Yesu ole yandaba lijja kubanga liri kuze naye nga nze siriiwo. Ng'ekirabo kibula as the cloud is consumed and vanished away ne kisaanawo. So he that is goeth down to the grave shall come up no more. Akamu magombe taddamu kuvaawo yo nate. Agenda maaso n'agamba ebigambo bino eno. Abalowooza nti babasiga balaba abafu owe yali awo neti yetalaba bagenda maaso bamulaba amaaso gali bakuze naye nga siriiwo amaaso gali ndaba tegakyandaba nate olwabaza omuziika neno ganda nasanze jajja mu ddiiro nasanze nandoosa amazzi gampita katugende maaso tulabe ebigambo ebiddako. Bwe tugenda maaso tulaba nga Bayibuli egenda maaso nayogera ebigambo bino eno nti his sons batabani be Yobu 7:21 batabani be come to honor bajja mu kitiibwa and he knows it not natakimanya and they are brought low era basibwa but he perceiveth it not of them natakimanya. Omusajja oli bwe yayeefira dda oba oluusi yavundwa tanana kuvunda nti batabani be batirinnya mu bitiibwa era bajjibwa mu bitiibwa naye tamanya nakumanya kigenda mu maaso. Tamanya nti mune mutabani we yange gwe naleka kali Gaddafi gwe batta temanya nti batabani be bamugoberera nti babatta dda babaziika noti yabimanya. Tibabajja ku ntebe tiyabitegerako nabyo bigenda maaso. Bayibuli eri plain again ne batabani be bajja mu butikulu tamanya obanga omuntu alina omuzimu nga gutegeera. Lwaki bw'abanga omuntu afudde Bayibuli nga tugamba tategeera lwaki tasobola kulaba muntu oyo lwaki Bayibuli nga tasobola kubiraba obanga ddala omuzimu gye guli andi badde omuzimu gumulaba naye bw'obulimba bugenda mu maaso. Katugende mu maaso tulabe ebigambo ebiddako ebyo ow'amagezi ajja kutegeera. Katuwulize akatambi ako tuwulize amaloboozi ago. Omusajja omu akozesa obulogo buno muwulirize. I connect this to talk tells her what workers Look at her. Yeah. Chini wakati, wewe mtwali mutaka ne
I hear the conversation between the man and the child who passed away. Omuyogera lwatu ti mu nnaku ez'oluvannyuma walibawo abaliva mu kukkiriza nga bawulira emyoyo egikyamya n'okuyigiza kw'abasetaani kubanga gye mizimu gy'abalubaale egikola obubonero egigenda eri bakabaka b'ensi zonna okubakuŋŋaanya eri olutalo olukulu olw'okulunaku olukulu olwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna. So si kyamagero kubanga ne Setaani yafaanana malayika w'omusana era tekyewuunyisa ne balayika bafaanana malayika obw'obutuukirivu. Bayibuli egambye nti si kyamagero kubanga ne Setaani yafaanana malayika w'omusana era tekyewuunyisa n'abaweereza bafaanana balyoza ab'obutuukirivu nga baserwadde mumanyiza okuwala nga babuulira bagamba omuntu waafa asigala ategeera yagenze mu ggulu abaweereza ba Setaani yankwadde nga bagamba nti basajja bakatonda naye ebibalabya biproving that they are workers of the devil. Bayibuli egandi byemuuliddeyo mulaba nga yigaali n'abantu abateeka sima bakonectinga n'abantu abo abaafa abakonectinga ayogere n'omuntu we yafa akubuulire yamutta ebyo Setaani bwe buzannyo bwe bwazannya. Tujjukira omusajja Sawulo ne musajja Samwiri bwe bali nga bali nga Mukama amaze okuva mu Sawulo yagamba Samwiri ebigenda tuwa ku Sawulo byonna naye bimugamba ne Setaani wali awulira ng'era alaba. Era Mukama yamanya nti Setaani wali yagamba nti yabali mukanga tebamanyi nti abawulira naye Sawulo bwe yagenda mu ssabo okulaba nga omukazi oli endoli okugumubuli ebigenda okumutuukako kyannaku nnyo nti Setaani Setaani n'ajjaira mu kifaananyi kya Samwiri n'abuzaabuza Sawulo naye nga mubulira ebigambo ebituufu ddala tebakulimba nga nti emizimu gino ogenda bagiza gigenda kukubulira byabulimba no gikubulira facts ne facts ezo zimanye bigenda mu maaso gw'olina by'otalaba kakati bigenda mu maaso. Setaani akulaba gwe tomulaba akuwulira gwe tomuwulira abantu bammwe abaafa bafa bamanyi n'ababatta babalaba era babakema n'okubatta naye najja n'afuuka ndi gwe muzimu gw'oli bano abasajja bayiga bakozesa mizimu emizimu gy'abali gye gyogenda ekikubuzaabuza nti kati ate oliwo mufu yayogera. Eyo theory Setaani yagitandikawo nga ngendo balagako maaso awo bitandika bitya byajja bitya obusamizi obwo okubanga weebuli. Mwetegereze mubere ku lutimbe mwongere okulaba ngenda kubanga mbabulira bijja bitali okuyingira mu kustaye ebintu bino byonna. Part 1 temwerabiro giraba ku Tuesday ejja katugende maaso eno part 2 katugende maaso tujja funa ne part 3 maaso gye tugenda bwe tugenda maaso mulizo omusajja oyo naye amaloboozi ge bugembe mumuwulirize. Gamba abantu kiriza Yesu ofe osange nga teyaliyo okusinga omumujerega n'ofa n'omusanga ku mulyango ng'afuwa oluwo obanga ali ku WhatsApp n'akubuuza lwaki tewalokoka. Gamba abantu kiriza Yesu ofe osange nga teyaliyo okusinga omumujerega n'ofa n'omusanga ku mulyango ng'afuwa oluwo obanga ali ku WhatsApp n'akubuuza lwaki tewalokoka. Naawe tugawulira amaloboozi kale nange nja kubanga kirumira insha Allah nze kasitandika nga mbategeezezza ekigenda mu maaso ebiddirira insha Allah nze bwe munkuba n'eŋŋenda mbamba soose y'obusoosi nyinza n'obbatuma bulangiti yange nti nagireka ku nsi mugindeetere kuba nammwe nkakasa nti mujja kujja. Nzeko ne ku screen tukomyewo katono nnyo ku screen makola gambawuliriza mulidde ebigambo bino obugembe agambye ndi nsintalo gamandu ndi faa okirize Yesu okusinga okufa n'omujerega okusinga omujerega n'ofa n'omusanga ku mulyango gw'emagombe ng'afuwa oluwo oba ngali ku WhatsApp n'akubuuza lwaki tewalokoka. Yesu abeera ku WhatsApp owa bugembe afuwa n'oluwa abeera ku mulyango gw'emagombe awo ng'ateeza abajja. Eyo theory ya Setaani kati ewagenda okudda ngenda balaga bitandika bityo okubanga theory eyo ebaawo onti omuntu wafa asigala ategeera ebyandikwa bingi sibisomye olwakadde naye nawe njagala tutuukeko stiiru. Era mulaba mpozi amadini gonna ekintu kimu kigalidde kyovala nti Bayibuli eyita Catholic Church is the mother of hearts. Why? Because she is the originator of this spiritualism of the state of the dead from the pagan rites to Christianity. So bwe tuvala nti Bayibuli eyita nyinawe ekibiina kyasooka okwenda okuva Katonda n'abaana bangi bagoberedde ebibiina bingi ebikiriza mu kufa kw'omuntu yasigala ategeera bigoberedde enkola eno.
theory ene yobulimba baze bajja adoptinga bajja ugoberera kiva nti rights of kafiri nyingi nyonge misala byingide mu kanisa era sabita janya kongera njogere ku misala bawe wide history concerning the cross and its origin mongo kutegera ndi misala they are not a Christian symbol, those are pagan symbols from Babylon, from times the sun god nja kubibalaga sabita ejja mongo kulaba origin y'ebintu bineno history wabyo mutufu so yandi kati Christianity totally. But the message of Isaiah chapter 4 verse 1 Bible ingegamanti in the last days munakwezo in that day munakolo aligabira last days abakazi musanvu 7 church women makanisa gonna gayogerako bajja kwekwata ku musajja omu they shall take hold of one man ngabagamba let us eat on bread, let us be put on our own apparels twambale nebyambalo byaffe tulemmere yaffe. But let us be called by thy name, Christians, that we should take away our reproach to Jackie Fumechafe into Tuliba. Now, of Kafiri Bamba de Chamber of Christayo, Buka Gabutambula Bugama Tuliba Christayo, Nayenge Vikolwa, and Pisa Evivala, they are not of Christians. Evivala Biabu Kafiri. Siria Christayo Mkonga Ulidiza. Where was the Otujaban Kuminomana, Bible Gamanti, Chigude Babyloni Chini. Nemukama gamandi come out of her my people that he be not partakers of her sins. Muve wakati we bibi nebyo mulema kuloga ku bibonyo bya Katonda okufuba ekitundu ku bibi byabwe neza receive of her plagues ne kampulwa mulema kumufukako mukama agenda fuka obusungu bwa kunsi n'ekiru iki tebagenda kuona abantu bangi. I am telling you the truth. Katugene maso ku lutimbe nyoge balaga origin y'obukafiri buno butandika butya obusamize excuse me obutandika buto obukafiri boneno okugamba nti omuntu afa sigala tegera origin of the spiritualism katugende masukulu timbe tusome tulabe byafaayo wakati wo mugata Greece ne flat katugende maso tulaba wali wa settings Babylon we yali era Babylon ye shebe mkigambo Babeli means confusion. Tigris and Euphrates omugogo wa Babylon yali ne wali omusajja yitibwa Nimrod Nimrod omusajja yali musajja muyizi era Bible emogera ko mukiro kya Lubirero tugenda okusoma ko masawo musajja yali muyizi era ali wamanyi nnyo yayitikira nnyo nabera watutumula tukano okubanga musinza Katonda ebyo nabina byakola era nga serebu waabwe kankose kigambo ekyo nga wamanyi bala ko muwashipinga nga Katonda Bible egamba bodi mukiro kya Lubirero esura 18 Lubirero 10 katudde katono Lubirero 10 esura 18 Bible egamba bigambo bino nga tugenda okubiraba ku Nimrod mukama mwogera ko mu kyawo kya Lubereberye nga munyonyo Bible yawani muwandikako tujja kulaba history nga twongera okuyiga Babylon deep leka njagala kukola ku nsonga y'okufa bijja bitya Lubereberye sura 10 olunyirwa 8 paka kula 10 agamba bwati and Cush begat Nimrod. Cush yazala Nimrod. He began to be a mighty one on earth. Nimrod radeko kubo wamanyi ku nsi. He was a mighty hunter. Yali muizi wa amanyi before God masuka Katonda. Wherefore it is said which when kyogerwa even as Nimrod the mighty hunter before the Lord. Nga Nimrod omuizi wa amanyi masuka Katonda. And the beginning of his kingdom was Babel. Eroko akaba kutandika kwa bokuba kwali Babeli. And Erech and Akkad and Karne and the land of Shinar. Because in any kibuga ekyo tulabanga Nimrod ye yali buge mubi yali yateekawo. Mukama najja nabalabula yesigenda kugenda deep. Na ye tulabanga entandika Nimrod okufuga ko Babeli. Babeli kitegeeza confusion gomnalo gwazimba okuwakanya Katonda. Era okafiri buneno n'obujembu no batandikira ku basajja abo. So Nimrod tulabanga entandikwaye yali ya kubera wamanyi mu nsi mukwera nagwano nadaliko kubanga asinzi wera afugi ulirirwamu nga Katonda yaduka nafa nsole nkambwe za mutane bamala okufa katugende maaso Nimrod bamala okufa kyechaddako katwongerayo mukazi we ayitibwa Semiramis yaddira katugende maaso yaddira nagabanyamu omwami wo mufe byenjawulo kubo samize no bwatambula ne saasana nga bagamba ndiki katubaka wafeta fudde Katonda afeta fudde naye kwali batasomusinza Katonda bagamba tasowa kufa Katonda talina kufa naye bagamba nti bagabanyamu ebitundu bye
manga genja omukazi ono n'asaasaanya obukafiri buneeno nga ina katabanike katamuza akiyazaala oluvannyuma gye tujjogera mu history oyo sigira n'asongera abantu ku njuba sinze nga Katonda njuba era nabaga Katonda agenza mabega wa njuba ndane ko kusinza enjuba kunako osooka mu wiki olwa Sunday omusajja olwo yafa yoba alutuma sunny day. That is how paganism started. Ndane ko kusamiranga olunaku olwo nga lumanyiddwa origin ya luntu abakafiri era tutulaba mu bukwisa olujja bisatu abiri mugumu nga lambadde ekyamba ky'okusaba nenga kya bukafiri. So bukafiri obwasaasanyiza mu bifo ebyenjawulo bakatonda b'enjawulo bagolokoka n'amannya ag'enjawulo mu okusinza mu bifo bye bagendanga naye nga this was all about paganism okusinza nti Nimrodi gyali ategeera naye nga yafa talina kyamanyi. Sitaani atandika okwegumiza mutula mu Nimrodi yayitibwa mu Roma Mithra erinnya libamuwa tulaba nga yitibwa Solo yali Greece no Rome no Egypt yitibwa Ra oba Horus. Bwe tugenda maaso tulaba nga mu Buyonani ayitibwa Apollo. Bwe tugenda mu Babylon yitibwa Semiramis ne Tamuza omwana mother and child. Egypt Isis and Horus. Venus and Dionysus mu Greece. Rome Diana and Attis. Ashtoreth and Tamuza mu Italy mu Israeli sole. Tulaba nga obukafiri buneeno obwa Nimrodi bwasaasanyiza obukafiri busaasana mu bifo ebyenjawulo bafuna amanya ag'enjawulo n'omukazi n'omwana mother and child worship ne bifo saasana mu bifo ebyenjawulo taliko batuma amanya kali mu Kristo ayitibwa Mary and Jesus. But this is Semiramis and Tammuz the sun god. So obukafiri obwo bujjanga bujingira mpolampola nga bumaamira busimba makanda. So paganism obukafiri obwali e Roma nga Paulo babulira enjiri nga amaze okutepuka nabo emyaka mingi n'akola omulimu ogwo n'abulira enjiri mu kisifo ekyo. Tulabanga yasangawo obusamize obwa polytheism okusinza bakatonda abangi nga yalese monotheism. Era tulaba nti ensi y'abakazi bano nga Mariam Queen of Heaven egijja ekula yeyongera mu maaso negenda mu maaso tulaba churches za establishingwa ku tombs ku malaalo. Amakanisa mangi agateeka ku malaalo ecclesias nyingi nga basinza ebisigala by'abantu abafa. This origin was from paganism. Omukazi no Semiramis yasooka omukolo gw'okusinza ng'ebisigala bya Nimrodi nga abisaasanya obukafiri obwo. Enkola endala ekokugamba nga basinza ebisigala ebyo okufuna emikisa n'okulowooza nti abantu abasobola basabira obbawo emikisa nga tutera okuwulira nga basaba essaala nti gundi tusabire ffe abawonoonyi tusabire twegayirire ne basaba ne Mariya mukazi wattu yafa ali mu ntaana yavunda ne Yesu mukulu ali mu ggulu ne bakubaka Yesu eva Katonda kasitudde kali helpless era bagamba tosobola kugenda eri Yesu nga toyise Mariyamu. But that is paganism, idolatry. Okuddira omuntu eyafanwa ne komuga nti akusabire. Mu kisawo kya Isaya sura 8:10 Bible egamba ebigambo by'abantu mutwali bibuuziza abafu. Eggwanga tekigirwanira kubuuza Katonda waabwe. Obuuza ebigambo by'abalamu bibuuza abafu. Tekisoboka mukwano nga uliza mulaba ndooza makanisa mu mwekerezi ebifo ebyenjawulo. Nga ebintu bineeno bwino nga batadde ebisigalira by'abafu mu makanisa. Naye buno obukafiri mukwano gwange awuliriza obwajja ne bwambala ekyambalo ky'obukristaayo. Abantu mulekera okusamira Katonda ajja kuzikiriza ensi baganda bange bawuliriza. Katonda tazanya tasaaga. Bw'aba tayagala kintu nagala kino sikyagala batakyagala. Katuyongere tulabe ebigambo bino. Buno bwe busamize obw'ekika ekyagula obugenda mu maaso. Twetaaga tuzuukuke baganda bange bawuliriza. Katonda ajja kuzikiriza abantu olw'okugobera ebitaliimu. Tayagala busamize Mukama abukyawa. Enkola y'okusinza ebisigala by'abafu nkola ya bukafiri from Babylon. Naye tulaba ngeri mu Christian tekyobola nti kati abantu bayingiza emirambo mu makanisa tekikiri mu makanisa godegega bakatu kigokka oba Protestant oba balokole. Naye tulaba ne ba Sabbath keepers ng'SDA eri wansi wa General Conference baleta abafu mu makanisa. Eyo nkola ya bukafiri yava si yali abukristaayo. Send makazi basirika wali remains of the dead. So enkola y'okweta omuntu afudde mu kanisa, that is a pagan rite. That is paganism. So, ebifo ebyo mulaba Basilica of San Francisco tulabanga gye biri ebisigalira. Cologne Cathedral in Germany ebisigalira gye biri. Bingi byesinza kumala mu kiseera kineno. Naye nga byonna ensibuko yaabyo that is Babylonian. Nga mulaba okusinza kw'ennaku zino. Okusinza kw'ennaku zino kwa bukafiri. Ebina byonna mulaba ndowooza okunyogera ebifo egundi z'abantu abafu. Eyo nkola mukwano gwange okusinza omuntu afudde Mukama akyawa. Those are ebyo mulaba ezo ekelezia mulaba ndowooza ebigambo ebyo ebirimu. Naye n'ebibiina bingi bi adoptinze enkola z'obukafiri nga Sunday n'ebirala byonna mulaba enkola okusanga those things in the church or in the place of worship, that is idolatry, busamizi obwo. So Mukama ayagala okumuddiza ekitiibwa kye n'okubanga tumuddiza obukulu bwe nga tukola ekyo kyayagala kyasanyukira.
obutasinza bikama bya yagana abantu kati nawo busamiza bwa Semiramis and Tammuz babwambaza kyamba ky'obukristaayo nga banemingane n'abantu bana abafu nga bayita ba saints ne kali bakyusa amanya nga tulaba nti Apollo Katonda Apollo bamusinza nga Petero nebirala bingi byosiza kumerayo Katonda abaloma yago basinga pagani Roma gwe yalina nga nebisaba bya Yesu nga akajja ku nsi omundi ogwasonga nga njita bagenda Roma kubanga Paulo agitwalayo byaliwo ebiri ebintu right says zali wezi bandi umusajja kabaka Constantino agenda oyingira obukristaayo ngebe nabyo namazo okulaba nga already mukafiri yaleta bulesi bukafiri nabuyo mu kanisa babu ne kanisa ne jula obukafiri ne basonike ekyokubiri yali mukama amazo tulagula ebintu ebyo bigenda kubaawo bigenda kuyingira mu bukristaayo mu kanisa bisobola kubanga bigicyankalanya ensinza y'amazima eberenga evibwako abantu nga bagoberera ebitalina makulu ebitaliimu mukwano gwange wuliriza nsaba ozukuke ove mu kwebaka spiritual stupor ove mu kubongoota mu kwebaka okuwobya omwoyo muzukuke yenkola si ya bukristaayo abantu abalamago ogenda okusinza abantu abafa temubikola ebyo mukama eyo si nkola ya bukristaayo that is idolatry okusinza bafu ebifo n'ebyokulamaga abantu nga batambula engene embamvu ogenda okusaba emikisa n'okunoonya ebirungi ebintu ebyo si bya kikristaayo mukono gwange wuliriza tebiri kitundu na ku nkola ya Katonda katukomeka katono nnyo nga tugenda okweyongerayo enkola y'okugamba nti omuntu wafa asigala ategeera byajja bitya wekye mugenda okulaba nga bazimba St. Peter's Basilica sente zamala zigwa ku Papa Leo sente zamugwako nga bakola omulimu ogwo ne bayiya bafunye batya sente okuva mu bantu okubanga bawayo sente omulimu guno gugende maaso gweme kuyimirira ne bayiya enkola yita purgatory enkola no yali yakulaba nga ejja mu bantu sente okubategeeza nti abantu abafa gye bali bategeera mwetaaga abafa nga balina ebibi mwetaaga bawero sente bajje mu kifo ky'okubona banagende mu kifo ky'okwesiima era enkola yatandika okubanga basoloza sente ekanisa nefuna sente empitirivu nnyo abantu abali ba idolaz abantu abali converted abali bagala obulokozi obw'okumukeeka obutali bukolerere ne bateeka n'okuteekawo ebifo ebitukuvu nagamba nti mb'otambula waliwo ekifo kye bagenda kiri Roma bagamba nti gemala Yesu ge yalinnya ng'agenda okumusaya omusange wa Pilato tine bagamba nti kuliko amatondo g'omusaayi ago omusajja oyitibwa Martin Luther yali alinya amadala ago nga walampa nga bagenda banywegera amatonda ago bagenda ogamunywegera bagamba nti nga theory gamba ofuna emyezi 3 nga olina garanti nga buli kibi kyokola tekibalirwa so ne bagamba nti amadala ago gava mukamba bamaleka bagasoma gatwala e Roma mu ngeri y'ekyamagero gava mu Isirayiri ne gatwalibwa mu Roma mu kifo mu ngeri y'ekyamagero ne gateekebweyo so kati nti buli wolinnya amadala ago nogenda waganywegera nti ofuna obutuukirivu osonyiyibwa ebibibyo ng'onywegera amatonda ago naye simanyi bana langi gye batonyezaako era kuba musaayi kyogo tebalimbanga so theory netandika Martin Luther abeera ku madala ago ng'anywegera bw'alinnya tinawulira eddoboozi nga limugamba omutuukirivu anaaba mulamu lwakukkiriza musajja ebyaffe biraga nti omusajja yava ku mavivi ge nga alina n'okuswala aswadde teddamu kuyingira mpya za Roma naye nga yamaze otandika okulaba emitawaana mingi nnyo enkola nnyingi ezitali za kikristaayo zaali zigenda mu maaso n'agezaako okuopoozinga ne bamulemesa yalowooza okulifominga ekibiina ekyo byagaana tosobola kulifominga Babuloni genda osoma Isaaya 5:1 twaliwonyeza Babuloni tekisobose buli muntu adde mu nsi yeewabwe sole Yeremiya. So mukamba atugamba separation is the solution from apostasy. You cannot change the apostasy. Nicho ino kola kuliving apostasy na banagalo kujoininga loyalty eri Katonda but joining but not associating with the apostate. That is confusion. Babylon. You cannot mix truth and error. That's why Christians of today they are mixing truth and error. Bakwataka amazima party okwa n'obutuukirivu n'obulimba party ne batambuza ne batandika okulaga amazima gano olwokuba bagogerako ne balimba bangi nti oba musajja wa setaani yandibaddaga nti mukama yeebazibwe oba musajja wa setaani yandibaddaga nti bannaye mukama n'asiba mu nice player ng'asaba omusajja nga mukyamu yandibadde akola abantu they are deceived because of those simple works ze bakola ez'obukristaayo ne zipersuading abantu okulowooza nti these are men of God which is falsehood. Katulawo musajja oyo tumalege ebigambo ebyo olwakadde nti kagenze katweyongereyo ku lutimbe nga natera okuwunzika amaloboozi tuyigawulire tuwulire amaloboozi ago. Even though you don't do confession, all your sins will be forgiven.
Even the sins of your relatives in purgatory will vanish. Will you just leave your mother to suffer in the fire? Yekuwaga nti omuntu wafa alina gy'alaga n'abonaabona katuyongere tugende mu maaso balaga omuntu nga bulamu bw'omuntu omuntu theory y'omuntu okufa bagigamba nti eraga nti muwagala mulabe baganda bammwe bazadde bammwe nga bali mu purgatory babonaabona muweeyo ssente abantu bano basonyiwe ebibi byabwe mulaba ndowooza balaga abantu abadde omwenzi ebikolwa ebyo si birungi era balaga ebikolwa byo nti bibi bagata obulimba n'amazima balaga nti omuntu abadde mwenzi mulamu bwensi kale ku kitanda nga obulamu bugenda era omwami oyo bwe yafa oba bw'afudde ki ekiddako theory y'Uganda omuntu wafa asigala ategeera ki ekiddako ku musajja oyo amaze okufa kiraga nga omwoyo gumuvaamu mugulaba ndowooza iyo theory ti omuntu wafa asigala ategeera n'atunulira omulambo gwe gwavuddemu wuyo mulaba ndowooza wagutunulira ye amaze okuvaamu wali ayimiridde erudda aba akyali abasajja byageyana ne bimunona that is the theory gye bayigiriza abantu emutwala kwabadde akola ebibi bimututte emagombe mugeyena mu hellfire. That is a Catholic doctrine. Nga bayigira omuntu asigala ategeera kati ono muwere ssente okulaba nga ava mu kufo ky'okubona bona agenda mu kifo ky'okwesiima. So theory ezeeri ya buli kibiina kati almost abantu balina theory eyo okuba nti omuntu ava asigala ategeera tera waliwo ekifo babonyabonyeza abantu abafudde n'abonyabonya olw'ebibi bye bakola nga bakyali mu nsi nkwanga nga wuliriza Katonda asaasira abantu be naye obulimba bungi bugenda mu maaso mu nsi abantu bebase bali mu kufuluuta obulimba bugenda bumaamira abantu bali mu kufuna byamagero kubasaba byamagero basaba bugagga bwansi eno naye nga Bayibuli erinyirirwa n'enjigiriza z'abantu ez'obulimba bagamba nti kifo ekyo gye kiri eyo kyakubonyabonya abantu abajeemu naye mukwanoga nga wuliriza Katonda si bw'atyo. Katonda ayinza kuba na kifo bwe kityo ne Bayibuli yandibadde ekyogera ebyo bakitera okubalima Lazaro n'omugagga byo bakitera okubannyonnyola ne Lazaro n'omugagga ebigabo byate byogera ku bandi Lazaro yali ali magombe nga ategeera byali byogera ku bantu ku ky'omuntu kyeyandibadde ayogera nga ali conscious ate era nga balaga nti alina kumala kuzuuka kivala nti newe wava mu bafu okuva mu bafu kitegeeza omuntu wafa Bayibuli emaze tulaga tategeera bwava mu bafu ne Yesu Kristo Bayibuli yagamba sinaakulinnya mu guli kitangi nga amaze okufa tulagamba nti Yesu naye yali mugeyena nga alina ebibi bali mu kumwokyako bamubonereza bwazuukira Mukama n'amusonyiwa n'alyoka mutwala mu kifo ky'okwesiima kubanga yo senga omuntu waba afudde ne batagamba nti ali mugeyena aba alina kuba mu kifo ky'okwesiima mu kifo kya Ibulayimu nga batera otuyigiriza okubuyogera abantu kakitegeeza Yesu wati yagenda mu kifo kya Ibulayimu nga yagala sina kulinnya mu ggulu Ibulayimu ali mu ggulu kitegeeza yagenda mu geyena Yesu naye mala kubonyabonyezebwako abantu bano muleme kubanga mulimbibwa Bayibuli egamba Paulo agamba Yesu Kristo yagamba mu kyama olutamanya byandikibwa n'okwadde amaanyi ga Katonda abantu bangi bakyama olw'ebyo for not knowing the scriptures neither the power of God neteriyo kifo gy'abonyabonyeza abantu abakola ebibi mu nsi olunaku lujja geyena gyeri egenda kujja kunako olusembayo nga Mukama awumbawumba byafaayo by'ensi eno ng'azikiriza buli muntu omujeemu naye abo baagana okugondera enjiri ya Kristo olunaku lujja naye terijja nabakubaawo teri muntu afa kaakati era obulumi bw'ensi eno tubufuna tukyalisa omukka bw'omala okufa ne batematema omulambo gwo pieces ne bakasuka wa ne baguyitako emmotoka emirundi emeka obeera ng'embwa gy'otomeredde ku kkubo oba tokyategeera kologa nga wuliriza oba tokyategeera omuntu yenna naga nafaako n'enzuukira abasajja balimba sitaani yabakutuma okulaba nga babuzaabuza ensi babuzaabuza ensi babasuula mu bifo ne babonaabona